Mpaka za NSSF KAVC International Tournament zezimu ku mpaka za volleyball esekwa no munda mugwanga buli mwaka Zino wazatanikiwawo emyaka 25 ejise Mpaka za mwaka guno Zitongozeddwa lunaku lwa leero nga Zigenda kuzannyibwa okuva ennaku z'omwezi 4 okutuuka ng'ennaku z'omwezi 6 omwezi ogujja Sentebo chiku kutugese yule mpaka zinagamba. Basu bia Ttiimu esuwa makumi asatu kweta mpaka. Ezo munu ndiguno. Onagamba Ttiimu Zino zigenda kuva mawanga agenja ulo. We'll have Uganda as as the host. We have a number of teams from Uganda that are going to participate in this tournament. We will have our neighboring countries. We have Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi who have already confirmed participation in this tournament. And we will have South Sudan and Congo joining us as well. But the most interesting thing today to note is that we have Zambia and Zimbabwe bringing in 4 teams. Ttiimu za Uganda mwenda mbasajja zigenda kutaka mu mpaka zino ngate mbakyala ziri Ttiimu 10. Twagala okutumbula omutindo gw'omuzannyo gwa volleyball mu Uganda. Ate empaka zino ziri ku musingi nti tulina twagala tubeere n'abaana n'abantu. Nga obulamu bwabwe bulungi nga bali healthy. Omwogezi wa Ttiimu ya KAVC agamba empaka zino zigenda kuyambako nnyo okulwanyisa omuzannyo guno wano munda mu ggwanga. Abazannyi baffe aba wano balabibwa amawanga amalala. Ogezaako nga mwenna mumanyi omwana gwe bayita Dawudi Okero. Dawudi Okero kati azannya agenze paka mu Europe, agenze mu Arab world. Ne ekyo kivudde kunti tuba ne tournament eno egezezaako okulaga talent jetuina mu Uganda. Ttiimu okuva Rwanda ya mutipolisi yasemba okuwangula empaka zino mbakyala ne mbasajja nga yakuba Ttiimu ya KAVC mbasajja nga mbakyala yakuba Ttiimu ya KCCA. Ebyemizannyo mu Gambuuze biwagidwa Aquafina.